Embalangu y'omuwala yessula gye tugenzeeko. Embalangu y'omuwala agamba nti nazuukuka. Ye buli kiseera abaazuukuka tenaye anantamu. Nazuukuka ebirowoozo bitandise okwamuukirira. Oluvannyuma lw'okunyiibira kumpi ekiro kyonna n'omusana gwako, nagongonoka mu buliri n'ensobolokoka nga nsooyooya ndaga ku kimu ku bizimbe by'essomero eryatuli mu kirenge. Nga ntuuseeyo natuula nga nannamidde ku ndebolebo y'eggulumu okwali ekizimbe kye nakuba amabega, nga ntunudde ebuvanjuba. Buli maaso gye geekoonanga nga galengera ensozi eziwangise eggulu ettwakaavu. Eyo nga ku nkomerero y'ebuvanjuba ng'eriyo ekigo ekyakasavu kanyama w'amayumba ag'amategula n'ag'amabaati. Kyali kyesigamye olusozi olwakiri emabega. Mu ntabiro z'ebuvanjuba n'ekkono ng'olengerayo akakuukuulu k'amayumba ag'amabaati omukungubadde oguyumba ogwa kalina abiri ogw'amategula. Ku katalamutalamu akaali kaneesuddeko ku ddyo weewali essomero eddala mu butiititi. Eyo nno we wava akaguudo ne kayita awo mu maaso Kinnyana Mpindi ne we nnali. Ne kaweta ne kabbulukukira emmanju mu mbiriizi ez'ekizimbe kwe natuula nga tekanneetunga ku luguudo olwali lusala okuva ku ddyo okudda ku kkono. Nawuliranga emmotoka nga ziwuluguma ziyitawo. Awo okunjolekera waaliwo ennyumba nnya ze nalengerangako ebitundu eby'emmanju olw'akasiko akaali keekiiseewo. Ennyumba ennene yali wakati kyali kisulo ky'abawala, ate endala nga z'abasomesa. Mu maaso gaazo waliyo liganda lya ssajja n'emiti eby'ekisiikirize ekiwonvu n'omugga gwamu. Ate ng'olengera emitala w'eri ennimiro za caayi n'ensuku ezigudde akaleka. Akasana kaali kakisomerezi. Bwe nagiranga n'engalamira ng'omutwe guli mu bibatu ndalamidde eggulu. Nalabanga n'okuwulira abawala ab'ekisulo nga bagolongotanya obulobo baseka bayitawo bagenda emugga. Lumu nawulirako kalifuwa era nembanga awulira enswagiro y'obugatto ku lubalaza ku ddyo wange. Nalowooza nti oba abawala bali be baali batambula serebu oba kaddeyo nga babinuka amasejjerera nga beemesse mooli okwekuba dikeni. Essaawa ziba zisemberera 12 era nga nteekateeka okulaba eryandeese n'empunyirwa kalifuwa. Nalwawo kitegeera nti kalifuwa ye perfume. Kalifuwa sendabaguzi era n'empulira n'olugoye olukwakwaya ku ddyo wange. Namaguka n'entunulayo. Amaaso gange gatumeregana n'ag'omuwala eyali abimba obuseko ku matama. Yali ayimiridde butengerera ntunuulira. Guno si gwe gwali omulundi gwange ogusooka okulaba ku muwala ono. Nedda, nali namulabako mu bbanka nga mulengera ne ku mizannyo, oluusi mu ssinzizo ku Sande, naye nga sisemberangako okuggyako enkya y'olwo lwe twali tuyimbidde mu kitabo ekimu. Yayimirira ng'akutte akalemba n'akasawo mu mukono gwe ogwa ddyo, ate ng'awaniridde ekitundu ky'olugoye lwe n'omukono gwe ogwa kkono. Yali ayambadde ensunkumaali ezitemagana mu bulago era ng'anaanise empeta eza zaabu ku ngalo emu ne ku matu. Ku mukono ogumu kwaliko entugga enyereketa, essaawa etangalijja n'obukomo obumasamasa. Ekiteeteeyi kye kyali kya luveera kya kipaapaali n'engato zino zitonsitule. Yambuuza ng'akyampomesa amaaso era nga bw'amenya nti obwedda nno okola ki wano? Namwanukula nga bwe neewuunya obukalukalu bwe nti sirina. Yalabika ng'alinga ayagala okutuula naye nga tannamalirira. N'ayogera nti simanyi munnange, banange bwe naatulako awo kinakukola bubi. Konze nti kutuula waate, koye nti awo wooli. Konze nga lwaki kinkola bubi? Koye
munnange tomanya konze nedda tewali mutawaana tuula yatuula nga alese ebbanga lya ntanga 3 wakati waffe omumwe yagalamiza akasawo ke nga bwe yeddaabiriza olugoye oluvannyuma yajjayo akatambaala akalala mu kasawo ne yeesiimula ku mimwa ebyo bwe yabikomekereza n'akyukamu okunjolekera awo n'atandika buto nti ontunuulira nno tunuulira mpozzi ogambye nti obwedda obadde okola ki wano konze obwedda butya ate yani nno oyo akulimbye nti obwedda ndi wano nze onsanze n'akajja yatulika n'aseka nga bw'ateeka akatambaala ku mumwa era n'agamba nti shia naawe atereka lwaki nno nnimba nze obwedda nkulaba ng'oli wano olowooza obwedda sikulaba ng'oli wano bakiri ogalamiramu ate n'otuula nzize kazi yali mukalabakalaba ono nzize kulambula kifo kino omanyi tikyetegereza nga bulijjo nkiyitako luwunguko bwe yamala ebyo yalaba nga musimbye eriiso n'aseka nga bwaka nti bannange yeggwe ontunuulidde nnyo ndowooza muli ogamba nti nga ntuukiriddwa embalangu y'omuwala tujye tugambe nti no awadde yagala mbadde njagala kukukwana agamba nti omwana namugamba nti bannange n'ogamba nga ntuukiriddwa embalangu y'omuwala ye togambe nti nno omuwala abadde ayagala nakunkwana konze nti leka ate naawe nze siri muto oba wa lugambo kusamwasamana kulaalaasa bye baŋŋambye ye ng'olumbuuliraani koye nti bakazi bo konze nti mbe nno ngamba lina koye nti nnyabo baabula kubula kwa ngeri ki nze ndaba nga abawala tuli bangi abangi ate nga mmwe abasajja ab'okuwasa batono konze ebyo nga biyaawo amannya gaffe gwani koye amannya gammwe naani konze nti gwe nange koye nti nze teewo konze ate ddala nina eryo lyokka mwana naga nina eryo lyokka kooli olimba olina eddala koye nti oyagala nalyo bambi okulimanya konze nti olowooza nandiribuuzizza singa mbadde siryagala okukwana okwo okuwulira oba ani akwana ani ku bombi koye nti kale nze tebitendwa konze nga nno biki ebyo ebitatendwa koye owange jjajjange yali ntuuma yabimanyi oba biki oba byali biki ye gwagago gwani nagamubuulira era ne mubuuza gye yali abeera koye nti mbeera ludda lweyo wabigala eyeeyo konze wabigala ewaani koye nti ewasenga konze senga oyo wabeerera ddala wewa koye toyinza kumanyaayo konze lwaki siyinza kumanyaayo koye tewali naye toyinza twasirikiramu oluvannyuma n'attukiza okumbuuza nti yeggwe bannange osulawa era okola mulimu ki namulengeza ennyumba emitala ne mutegeeza nti mwe nali nsula era nga ndi mulimi yaseka enseka ne zimuyitamu mu kimugunyu n'oluvannyuma n'aŋŋamba nti naye mwana mulenzi olimba kale olimba yasonga olunwe ku nnyumba mwe nali nsula n'ayogera nti ulabalaba nno osula wali oli musomesa oba obadde ogamba sikumanyi konze nti gwe ate lwaki obadde onfukira sitaani okunkema fembi twaseka era ne tudda ku birala nga mbuuza ekyabadde kimugisaako ekitabo enkya kwolwo nga tuli mu ssinzizo wayitawo akaseera katono Tewo n'asituka nga bw'agamba nti bwenzira newaffe ng'obudde tebunnakunira ndaba nesigulira ne ku baana abali okwabwe yakunkumula ekiteeyiteeyi kye n'oluvannyuma n'atambula ng'amema asiira era nga yeegadanga kigambo kino kwegadanga nga nkimanyi bulala nga yeegadanga nga nange nfuuse ku lubeye bwe twatuuka ku luguudo ne mukomya n'enzirayo we yansanga n'atandika okulowooza ku Teewo ono natandika okumulowoozaako so nga yali
ntagamalala ya muwala yali teyeefettafetta teyeekomoma wadde okwerigosola on'omuwala bannange obukalukalu bwe bwali bunaasoboka ono sinza bulijjo mbafufumya wa leero luno nali nsanze abassa n'abassa kata n'ebigambo abimbuze mba nkyalimu ebyo ne zireeta abawala babiri ab'ekisulo bwe twateranga okusaagasaaga omu n'asookereza nti leka naffe maama tutuuleko wano mukwano gwa mukulu wa minisita w'abadde atudde maama naffe twetuulireko wano konze nti mukwano gwange ani oyo mukwano gwani oyo gwe mugamba Kobbo nti wulira nno bw'atumubuuza ng'alinga gw'atamanyi tugamba ono n'abadde atudde wano konze nti nze oyo omuwala simumanyi ansanze wano busanzi Kobbo nti nnyabo ate wulira nno minisita bw'atulimbira ddala obulimba bwennyini mbutamumanyi omuntu ayinza atya okutuula naawe ng'otomanyi ne mulasa emboozi ate n'okumuwerekera n'omuwerekerako ye nnyabo olwo oluwala oba minisita olwagalako ki olwo abawala batandise kyelwewulira nno bw'olaba nno lwenanwagiza nga lutambula gy'obeera nti engulugulu za sekanolya waliwo omukyalo omulugwala yagamba yali ayomba alega magulu emulinga ya kalooli naye nabano mwengulugulu zibulinga za sekanolya komu nti tuvuma nno omuntu w'abandi kamisita najja atunyiigire komulala nti twala eri twakalaba leero ekibi tekyogerwako enkola mmere bayogera ebigambo bingi ebijolonga n'okujerega nga nze kye balwaddaki nga babivaako nga tunyumya ebirala tuba tuli mu ebyo akadde akabakowoola okuddayo mu kisulo ne kavuga bawa amatuka emisinde nga bwe bansiibula nti minisita weeraba sula bulungi nange nabaagaliza ekintu kyekimu enjuba yali ekkiridde waakyo walabye gyeriira ebiwata nga n'oluwewowewo lwatandise dda okunsensera mu magumba bwe ntyo kyenava nange nsituka nenzira eka nga ntowolokoseeko ku birowoozo